Emikwano ne bannabyabufuzi okubadde Road Mayor Erias Lukwago n'abaka ba Paalamenti bagudde ku kyekango enkya ya leero okutuuka ku kisaawe ky’ennyonyi Entebbe okukima Dr. Kizza Besigye wabula ne batamukubako yadde eriiso. Kino kiddiridde Dr. Kizza Besigye okwatibwa nga yaakatuuka mu ggwanga. Bwe tugenze tubadde ttiimu ewera ne tutuuka ku VIP lounge ne batugaana okuyitawo ne tulinda awo VIP wennyini ne tulinda oluvannyuma ennyo tufunye information nti bamuganye okukka wansi bamuganye okuyita mu VIP lounge nga bamugamba nti ake wansi. Oluvannyuma lw'okulemererwa okufuna Dr. Kizza Besigye ku kisaawe ate bagenze okumwaniriza bakyusiza emmotoka okwolekera e Kasangati ewa Dr. Kizza Besigye. By'ebyokwerinda bibadde binywezeddwa ku luguudo lw'Entebbe okutuuka ne Kasangati okumpi newa Dr. Kizza Besigye. Abagenzi okumukulisaayo basoseganibwa ku kkubo erituuka ewa Besigye era abaddewo okwanyisiganya ebisongofu wakati wa bannabyabufuzi ne poliisi. No, oluvannyuma bano balekeddwa okugenda owa Dr. Kizza Besigye naye nga bali ku bigere so si motoka. Ebyokwerinda nayo bisiibye binywezeddwa ne ku kitebe kya FDC enajja na nkumbi. Ennyonyi za poliisi nazo zisiibye zirawuna ekitundu. Aba FDC benyamidde engeri Dr. Kizza Besigye gye yakwatiddwamu okutwalibwa ewuwe. Wabula yo poliisi egamba nti yamukutte kumutangira kuzza misango. Twakirabye nga kyetaagisa ne tusalawo tukwate Besigye mu ngeri ey'okuziyiza obumenyi bw'amateeka obwandibaddewo. Era abadde yaakafuluma bw'ati ne tumukwata ne tumuteeka mu mmotoka ya poliisi n'atwalibwa ewuwe mu mirembe talinaako bulumi bwonna bwamutuusiddwako era aliwuwe mu mirembe. Ekyo tukiyita preventive arrest. Naye twagenze okulaba abasaabaze nga bava mu nnyonyi nga bajja batukaabira nga bagamba kyetulabye eri kibadde kibi nnyo. Ne batugamba Dr. Besigye bamuwambye ne bamusikambula era omu bulumi bw'amaanyi nnyo n'agezaako okwogera nabo n'abagamba mundeke at least nkime ebintu byange ebiri ku nnyonyi. Tebasobodde okumukkiriza n'okukima ebintu bye zikeesize zibagize kubanga yazitegeera yekka. Bwagamba nti twamukutte ng'akyali mu nnyonyi ebintu bye bibuze si kituufu kubanga naffe tukimanyi nti mu nnyonyi aba akyali mikono gy'abennyonyi tezoamukwata ng'ennyonyi ekyatambula. Emigugu gye gyonna nga bwabadde agamba nti gyabadde alina ku nnyonyi gyonna ab'ekitongole kya Kenya Airways bagifunye kubanga be bavunaanyizibwa ku ntambula ye ne bagimutwalira ewaka era poliisi nebakkiriza ne bamusange waka n'agisayiningira. Ku kyabagizibwa Dr. Kizza Besigye abakwatiddwa poliisi etegeezezza nga buli gwe yakutte abadde agendereramu kumenya mateeka. Naye kyenyinza okukakasa bannayuganda kye nti omuntu yenna bw'aba akwatiddwa ateekwa okuba nga yazizza omusango. Tewali ajja kukwatibwa lwakuba nti awagira Besigye.
ate ku nkungaana za FDC zeteeseteese okukuba nga ne Besigye gye wakuzeetabako. Poliisi eyagala FDC egoberera amateeka agafuga enkungaana. FDC eteekateeka okukuba enkungaana zino okujaguza emyaka 55 mu kya Uganda efuna obwetewaze okuva ku mikono gy'abazungu. Sohel Mugabi, NTV, akawungezi.